Yes, for TV Jimbani Zaka, the Kanamas, the Mutaban and Bully Mutanga, who subscribing at any Genical Jim, the Kalaik video, Naki Waka and Tomideco, a pretty Aisha, Tomideka, Saudi Arabia, pretty Aisha Raguanga, or you following her, but the Fadi TV. Moon following and Fadi Yoginus, and when take out the name and take a mold and take out Ganjaolo, and on take out Malala, Neri Malala, Nanga Bambi, Marokumanga Moon following with your boat channels and guests soon as soon. Aviator Munanga, Vodani Yebazam Charaway Mina, Elango Nagama Timunanga. Thank you, my love, for sacrificing your own life to make me a father. I know it's not easy. I saw you bringing in extreme agony, but I couldn't help but hold your hand. I should love you, my baby, to infinity and beyond. Bambi Mukazi watu, Mina, tiba debi angu mbosibu angu mnage, ya gala kosebo na Okunoba. Ate bisaba yagala okunoberamu ng'ali na lubuto ng'aliwo omusajja musegula omanyi y'abasajja abamu nga yetafayo oba oli lubuto nga ye ssente zaazirina oba ogenze nalwo ng'oba ojja kuluzaala omwana amulabire nga ye asinga kwetaaga gwe omusajja yali alemeddeko ng'ayagala kusaanya obufumbo bwa banne bannange ali eyo UK yali alemeddeko naye bambi Mina abaana akola ki ndowooza n'akirowoozaamu n'agaba munnaye kusulawo bba wange ono n'akola ki naasigala naye nga yali yabulako kata Okunoba byatambulanga ku social media Mina ng'ayagala kusiba mu byangu waagende naye bambi yakola ki yamaana n'akitunulamu ndowooza n'agamba munnange nja kuba neyisizaamu bubi omanyi waliwo okuvaewo n'ogende w'oli ng'ate oli muzibu nnyo eri abasajja abamu nga waabe n'abakufunza ng'abayeegunza abanga mu kira gwa puusi naye asooka agezaa kufuneko ng'oba ojja muwulira alabika Mina yakirowoozaamukko bambi n'akola ki n'akyesonyiwa ekyokunoba Fadi TV oji musabusikabinga temunyige ne kalemunange yazadde yazaala kana ka baby boy era nga mpaka nakakati Aviator essanyu likyamutta essanyu likyamutta okuba nga baafuna omwana waabwe eyasookera ddala Mina yazaala omwana eyasookera ddala Mina the queen mukyala wa Aviator Aviator mbagambye essanyu limutta nali mmanyika baawukane bannange omusajja yali ayingidde mu bufumbo bwabwe bambi ng'ayagala kubusaanyaawo maama naye Mina mukazi mugezi nali mmanyika akole ekyobusitu asuulewo omusajja agende ne bambi naye yakola ki yakitunulamu ng'alaabo anaakola ekintu kyajja kuba akoze kya busiru era akoze ekintu ekituufu ekyokukola ki ekyokusigala mu maka aga Aviator yakoze ekintu ekituufu okusigala mu maka gano kuba oli yali amulaga nti ne bwana bagenze n'olubuto ajja kuzaala omwana bakole ki bamulabye kubanga oli ssente zaazirina azeewulira kati ke kabadi kali akwasiza okukola ki okusigula ono okumuggya wa Aviator naye kitaasoboka ate kasimanyi nti balina akabadi konna kayinza okukola ki okozesa okumutwala okumusigula kubanga yagaanye ono si waakola ki si waakuvaayo abali mu ggwanga lya America mbatumireko ku University of Chicago eyo mikolo gyange abasinza ku University of Chicago mbatumireko era mbagamba nti muli bakabi nnyo muli batabu nnyo kubanga mugifollowinga ne comment section we yabakamuntera mu comment section atisikalenga ogifollowinga n'abali Saudi Arabia mu kibuga aba n'abali mu Riyadh mbere bulungi mweraba.